بسم الله الرحمن الرحيم. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويبعدني عن النار. قال: تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. رواه الترمذي. حديث جواكم معاذ بن جبل ومكب الصحابة والنبي صلى الله عليه وسلم أبي رضي الله عنه. أتقامب قلت يا رسول الله نقامب بكوا الله أخبرني بعمل مبوردا يومرم وباندا قددا يومرم يدخلني الجنة ونبانك خوزي gujja fuka ensonga alo okunyingiza ejjana. Emirimu gyetukola sijja gituyingiza ejjana, Allah yisizaku buyisiza ate mu kisa kye ekyamaanyi jalla jalalu. Ndagirirayo omulimu yudekhulni aljannata, nga gujja sobola Allah okuyisizaku okumpa ejjana. Wayubaiduni ani nnaari, era nga Allah ajja kuguyisirizaako antaasa omuliro. Agambe olw'okuba akola omulimu guno ku lwange nkusaasidde ejjana giiyo omuliro ogwonye. Qaala, nabbi kwe kumugamba ta'budullah, sinza Allahu jalla jalaalu, la tushiriku bihi shay'an, ebikwatagana n'okumugattako biveeko, yadda akatikitiki n'akamu biveeko. La tushiriku bihi shay'a, tumugattanga ku kantu konna. Oyagala mirimu ginakuwesa jjana? Ta'budullah, gwe kola Allah bye yakugamba kola. Okusinza Allah tumusinza nga tumusinza mu ebyo bye yatukkiriza omusinzizaamu. Era nabbi sallallahu alayhi wasallam bye yatugamba nti bino obikola osinza Allah. Okusinza Allah kunene kuli mu bigambo, kuli ne mu bikolwa. Buli kigambo kyoyogera oba ekikolwa kyokolwa nga kigwa mu ibada, nga kigwa wali mu ddiini eriyitibwa ibada, ekyo kiba okusinza. Kubanga al ibada ismu jamii li kulli ma yuhibuhu Allah wa yardahu min al aqwal wal af'al. Ekiyitibwa okusinza Allah kisobola okuba ekigambo oba ekikolwa. Mwana wattu, kiyitibwa kusinza Allah jalla jalalu, naye kirina okubanga kirina obukakafu okuva mu Qur'an oba mu ahadithi entuufu. Kirina okubanga kiriko obukakafu nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yakisomesa nti kikolebwa kusinza Allah, sikola byeyagala. Kati yamugamba sinza Allah la tushiriku bihi shay'a, tumugattako kantu nakamu. Amakulu: okusaala tekimala ng'osaba entaana, okusaala tekikuweesa jjana ng'olina irizi mu kiwato, okusaala tekikuweesa jjana ng'olina esaba ewaka, okukola hijja tekimala kuweesa jjana ng'okyalina entegeera egamba nti ebijja biina amakulu mu bulamu bw'omuntu, tebijja biyinza okugaba emikisa oba okusiranya. Abaana n'obatika n'obatwala empewo z'ekikazi bafuweko, eyo entegeera ya kishiriku. Allah nabbi gy'agambye sinza Allah, kola hijja zo, wazzaka, saala, la tushiriku bihi shay'a, togattako Allah kantu konna. Amakulu eyo ennyingo erimu ebintu bibiri: bw'oba ogenda kukola mirimu gya ddiini shiriki muveeko, oba si kyekyo sigaza shiriki we ebyeddiini by'oba ota. Sinza Allah tumugattako kantu konna. Ekyo Allah bwatyo bw'akyogera mu Qur'an mu surati Nisa agamba wa'budullaha wala tushiriku bihi shay'a, musinze Allah tumugattako kantu konna. Kati bwe tuba tusinza Allah tetumugattako kantu konna jalla jalalu. Ekyokubiri: watuqimu sala, oyimirizewo sala. Esala ettaano zibogerako ezetteeka: subuhi, dhuhuri, asiri, maghribi ne ishaa'i.
watu uti zaka uwene zaka yu mpaji na yu mpaji za dini watasumu ramadhan usimenu mwezi wa ramadhan watahujju albaita ugenini mako kule hija mwenu hadithi nabi sahabi unuyamua mpaji za usidamu itanu mwenu hadithi nenu hadithi mpamvu kesi ingawan ne ya kuturuwa kata katundu zino nabi zabiyo gede zimpaji za usilamu itan ta'budu allaha la tushiriku bihi shay'a chichigambo la ilaha illa allah ya mpaji za usilamu yasoka ashhadu an la ilaha illa allah kwe kaka sa allah numuwa wala kubisigade mpaji yoku kusala yenu jibali isi wano mpaji yoku sarukuwa zaka ila weli mpaji yoku nakusiba ni yoku tanuhijia zina weziri amakuru mpaji za dini ya busilamu buli anunye jana ziku ateko ilate wali uo mpaji ya busilamu mtu jaza njira kuna aona ukujaka inu kuomba kuibu nilezo yazanyira kuswala ayinobonerezebwa yazanyira kuzakanga ayinobusobozibwayo ayinobonerezebwa yaganyira ku hijja nga ayinobusobozo okola hijja ayinobonerezebwa tayinza vira mwao ni yagano okusiba Ramadan nga ayinobusobozo obusiba mwana watu ayinobonerezebwa empaji z'obusiraamu etaano tebazanyira ku yadinimu era tewali ekkakkanyizibwa zonna za waggulu boba kujujao oba wele sila vizivu oba oba kujuka kanya osoro kwa zaka wagana wagama siwa eseleza haa kunziba ngani ya kubba ala yamba gujala jalaru alu kusaba zaka ikichoka yazi kuwadi ezo ala yazi kuwadi tolo zanti omuntu wakuwe chintu omuntu wakuwe chintu omchara bao walete chikiche nkoke waka na kuwa mwana gamba akaka mpako ndieko mpako ndieko ndi abata ina yatu lauza ntasabula bitu usako alo kuwa sente na kugamba jamu uwe kaba naku tulauza nti taina za sabula kuwa banaku haa akufude kubo gwe Allah kufude kubo sende zaba liziba tuka kunga zita mugwe uzigani di echo Allah chubunyeza ateni bali weja kuja kukia manga wakubanja sende zaba ziwa gani la bivazi nkoli la gugua ziwa umanyaba kuzo kusinga wa tazifuna umanyaba yuvo kusinga wa tazina binu sibi ya kutoba sibi ya kusoma sibi ya tetengani Allah jalla jalaru mpaji za usilamu etano boze kwa ataka alhamdulillah nozi nyeza omkisa goja na weguli hivyo kuiga mhadithi chisoka tuiga mtu walie jana walio na umulilo kubanga sahabi unagambi mbulila yo umulimu ngala nagu isiliza kukuntasa umulilo ampemwe jana hivyo biombili li jebili era vera oku usiku nongo uchimanyi jebili echoku biri chetuga mhadith buwawo saze woku sinza Allah yu munga tako bite istabuliye sonyo msiram ilizi ziveko vamu kusinza intana vaku ibo vya walongo buli chukua atangana ni shirik chweta mwe chiveko buwawo wasaze wukola dini ya msiram bidiwe shiriki bite echoku higa echidu mhadith echidara tuwabono nye milimu eji kutuwa guwabo ya gada msiramu guwabo ya gada kukola milimu java ntubamu jana ngo ya gada kuno nyaba jimanyi no nyaba walimu tobu za basubuzi tobu za bakulidanyi tobu za neibao no nya abasika baba nabbi kuwanga ono Muadhi ibn Jabal ya inabani na hii agenda wamu kama wabwe wakono nye jana inagenda woyo na agenda kati awakolo omulimu gwa nabbi obe milimu java nabbi beba manyi mugeneri aba walimu mubabuze ebyo dini ababaliranye mubabuze byabwe
bubaya gada bya dini ya buzera babikorako ikirale cyo kugira mu hadith nabbi umusajjone yabuza nabbi ndimwe gimtwaza mujana nabbi namwajino amakuru bwogireka osobola ofuna mu muliro bino obisura osobola kungura omuliro سبع الله تسعى سليفنا جل جلاله حديث راه الترمذي